Mukama waffe yeebazibwe abooluganda, twebaza olunaku neno olwaleero. Tubaza Mukama abakuumye nga mukyali balamu n'atuyisa mu nnaku zino eno. Ffenna tukimanyi nti sizoni gye tulimu ya kisiibo, ffenna tuli mu kusiiba. Kale abagezezzaako mwenna basobodde okusiiba, Mukama yeebazibwe. Nammwe abatasobodde kusiiba, nammwe tubakubiriza okusiiba. Kale olunaku neno olwaleero tuzze era tukomyewo okubaweereza ne programu yaffe, naye luutu eno tuli mu masomero, tutambudde mu masomero agali mu busumba bwaffe buneeno obw'e Kawanda. Buno obusumba bwaffe bulimu amakanisa 5, mulimu St James Church of Uganda, omuluno nga kye kitebe kyaffe, ne tubeeramu ne St Luke Church of Uganda eyo esangibwa Kirinyabigo, ne tubeeramu ne All Apostles eyo esangibwa Wattuba, ne St Peters eyo neesangibwa Namalere, ne St Stephens Nakisanja, nga byonna bitwalibwa omubusumba waffe. Kale olunaku nino tuliko ku St Agnes Nursery and Primary School erisangibwa nino mu Kivulu. Tuzze okutambulako ne mubana abaana kuba bajja ku kyaki yaffe eno ya St James. Tuzze okubabuuza ku bikwatagana ne Katonda n'ebyensi nga bwe biri. Omwezi guno eno ffenna tukimanyi nti omwezi gw'abamaama, omwezi ogwokusatu gubeera gw'abamaama, ate bwe tugenda mu mwezi ogwokuna gubeera mwezi ogw'amazuukira. Kale erinnya lyange nze Namuli Bena. Mujja tusonyiwa leero tugenda kukozesa ku Luzungu n'Oluganda kuba tuliko ku ssomero. Tuliko ku ssomero ly'abaana bano eno bagenda tandika n'okweyanjula. Bagenda tandika okweyanjula oba gye tuyita introduction. They are going to introduce themselves to us. Okay, I'm going to start from this side. Yeah, we are going to be asking them questions as this month is for mothers. Okay, how are you, dear? I'm fine. My name is Nachibuka Edrina Nampewa, St. Agnes Primary School. Nampela. You're in which class? Primary 7. Oh, so you are with a candidate? Yes. Okay. Well, you have all your parents? Yes. What's your mother's name? Nachitu Fiona. Natsitu Fiona. And your father's name? Mr. Nsubuga Emmanuel. Nsubuga Emmanuel. Okay. Same this side. Hello. Hi. How are you? Fine. What's your name? My name is Adebo Estalus. So which class are you? Primary 7. You're also a candidate Yes. here? Yes. And what is the name of your school? St. Agnes Infantan Primary School. Oh, okay. So you have your parents? Yes. So what's your mother's name? Apio Keti. Apio Katie. And your father's name? Kakoro Dennis. Dennis. Okay, from where? The residence. Yes, dear. Kawanda Research. Really? Yes. I thought you're from very far. Our home village. Yeah, the home village. Tororo. Tororo. All the way from Tororo to Kawanda. Yes. Okay, nice to meet you. So how did you come this side? How did you convince mommy to bring you here? It was by God's grace for me to come this side because I started schooling from there, but things were not going well. The teachers were not really teaching. Then I had come here for just holidays, just to see my mom. So when she was like, this is how you perform, really you can't manage staying at the village. So she brought me here and my studies were okay at this school, and I'm happy that the Lord has enabled me to pass through my levels of studying until now the primary 7. Okay. So I pray that you continue protecting me with my fellow candidates. Okay, that's good. So how did you join? Which class did you join St. Agnes? I joined here. I don't really know things of the village that they are not the same. So they told you to repeat? Yeah, they told me to repeat. They took me, actually for information, they took me back and middle class. Are you for real? Yes. Okay. Then they were like, this girl is not, this is not the environment that she's supposed to be. So they took me to top class. Then COVID came. After the COVID, I was taken to primary 3. I was among the last people. I even didn't know how to spell my name reading these sounds. Yes. So that week I got teachers. Teachers were, this girl should not live like this. But for information, I'm among the best performers in our class right now. Oh, we glorify the Lord. Same here to my daughter. How did you join St. Agnes? You joined here in which class? In baby class.
Hey, baby class. 10 years here. Yes. Hey, so you called the who? The old girl. Yes, the Ogi. I came with my parents. We had migrated from where we were living. Now we are living in Chivul near Research. So, how have you found St. Agnes? It's very nice. The teachers know how to hold us very well. They can teach us and we understand. They can explain to us everything that we need. So, what's your best subject? My best subject is English followed by mathematics, SS and science. Okay. And my girl, what is your best subject here? My best subject here is SST, followed by English, science, and math. Yeah. And your favorite teacher? My favorite teacher. My favorite teacher. Obviously, is Teacher David. Teacher Sevandeke David, the boss of this school. Okay. Yeah. And who is your favorite teacher here? My favorite teacher is actually Teacher Samuel, the SST teacher. So, the SST teacher. So the SST teacher is winning here. So what's the name of your head teacher? The name of our head teacher is Mr. Ihimbusimbwe Onesmus. Okay. And the director? Teacher Makai Timos is our head teacher. And what made me to love my SST teacher? I could perform poor in SST, but when we moved from P3 and we went to primary 4, he helped me and I started performing SST. That's the reason why it's my best teacher. Oh, so the SST teacher, you're winning here. And you, what made you to love him? Teacher David. Teacher David started teaching us in primary 4 first term. Then it was like he was fidgeting with primary 5, primary 6, primary 7. Okay. So we're given again Teacher Janet, but unfortunately she left. So this teacher is a person who's ever like my parent here, my guy. Every people here, like whenever you go to him, is a person who responds to you as a parent. Says that this is how this is done, like how, you know, he's not like, it's for me, how I see him, he's a person that I've ever gone to and does not like tell me something that is not there. If it is wrong what you've done, tells you are very wrong. And he canes you. He canes, but for me I can tell you from when I joined this school, he has never caned. Oh, you hide when they are going to cane. No, I don't. Actually, I went for, they say that one word is better, is what is enough for the wise man. So when tells me that, when tells us in the group that this is bad, of course I can't do it because my wish is to complete this school minus him caning us. So you're counting months on your hands, eh? That I'm remaining with only few to go. Few to go, so that, but I thank God that all things are going well right now. Okay. That we need his hope, wisdom, and understanding so that he can enable us pass our papers and the PLE exams properly. Okay, we glorify to the Lord. Okay, so you all know that this month is for mothers. Waguno mwezi guba gwaba mama. You all know that. Gona ogwokusatu guba gwabaki gwaba mama. Ba mama tugenda bateekako leero mu Luganda. Tugenda bateeka muki mu Luganda. Buli omu mpulidde angambye ayina maama we. Ayina ani? Ayina maama we. Ki ky'osinga okwagala ku maama wo? Kyensinga okwagala ku maama wange. Ambuulirira nemba musabye ekintu, in fact nga kale takiina alaba tekisaanamu obudde. Ambuulirira n'angamba kuba actually nali mu P5 nga musabye iPad. N'angamba lindako male pya ojja gifuna kubanga essimu si nnungi kubeera ng'omwana omutali. N'omusaba ki? iPad. N'angamba si kirungi omwana okubeera ne iPad kugina emyaka ojja gifuna ng'omaze pya. How old are you? I'm 14 years. Yes. Okay. Kati iPad ng'ojagaza ki ku myaka egyo? Gino 14 years obeera ne iPad wali ojagaza ki? And I could see my friends playing games. Then they could come at our home, they show us that they could do everything on their iPads. Now even me, I wanted to get one. Kati wali osinga omwagalako? Yes.
iPad. Even she loves me. She can give me, like I want something, she buys for me. Even she can give me surprises. Yes. Mami osinga kumwagalako ki? Nze mami wange ye muntu ayomba nnyo naye ng'oluvannyuma lw'okuyomba oba osobola olaba nti mutuufu. Like, I'm sorry, I can't speak Luganda. It's okay, no worry, no problem. You can mix. I liked my mom because she's quarrelsome. Hey. Whenever you do wrong, she's not a person who can say that here. And for your information, my mom is tougher than my dad. That's why you see at home, I always look for daddy. Whenever I do something wrong, I should look for daddy before mommy. Because She's quarrelsome. But after realizing some days, my mom was correct, because there are days I had started when I was in P6, P5. Would always go to church. She could always send us to church, go for confirmation. I can tell you that the second week after going, I said, for sure, Mama, I've been on Zembiko, Elioksoma, Nebabuza, Nebabaswaza, Ngaku church teacher boss calls you in front. What thought? Yes, natandikirawo. Nagenda. Omanyi nagenda. Genda mu church nasakwa ng'owulira oyagala kulaba TV ng'ebya church abireeta. Kati nze kye naakolanga nga nze bagamba genda ku church nga ntuma baganda bange mugende nze ngende nsanyizanye. Kati olumu mama waffe basemanyi ebintu bya Katonda kale nze simanyi. Yeah. So she told us go to church. Yayambadde na bulungi n'agamba nze ngenda wa mami wange. Jukira mama abeera wali Eluzira. So she told me, I'm going to my mom's place. There are some things that have called me to preach. Now if people go to church, I'm coming back find that the Baba someseza mu bimanyi. Nagenda nenzanya kapiira. Okwewuunyisa ng'ate yabakuba engalo ng'agamba muwinninze ng'ate yabadde mami. From there and then, my mom yafuna a stick. Nagamba gwe leero owedde. Nkuse. So when that time ng'amaze okunkuba n'ayongera okukyawa Katonda. Bwe nakyawa Katonda nga ne wengenda ku church balala babeeramu mbeera bwe batonsaankoseka. Pretending Nenseka kati kya botha. Yagenda n'amugamba koye mama n'antuuza wansi n'angamba tewali ky'osobola okola nga toli nani ne Katonda. So I liked my mom because she's the only person who can sit like akutuuza and she gives you counseling. She tells you that this is right, this is wrong. This is right, this is wrong. Webanga akugambye n'ogaana okikola ye talinda. She gets a stick. Era nze I can tell you the truth. Embooko ze nsinza okufuna ziva wa mama wange okusinga za taata wange. Kuba taata wange mba nga seerabidde taata wange bwe yankuba yankubira performance. Nga bajja ne bagamba omwana we abeera mu kuzannya biki yankuba. Naku nakaaba nengamba daddy nkukyaye. Naye within a minute nengamba daddy sonyiwako ono nafiizyo. Ate maama wange kenyini yagendayo nangamba genda ogambe daddy kino na kino. So that's why I liked my mom. She means a lot to me. And minus her, I can't live. Really? Yeah. Even we are here in body. Can't take a day minus praying for her, praying for my dad. Just pray for days to run so that I go back and stay with them. Because they mean a lot to me and I thank the Lord because of my parents. Okay. So my dear, what do you love about your father, your dad? Daddy osinga ye mwagala kochi naye tumwogereko tanyiga osinga mwagala kochi daddy. Daddy wange ampeeredde okuva natandika okusoma ampeeredde ampa buli kimu ekiba kyetaagisa okusoma kuva mu baby paka kati wendi. Daddy wange ampeeredde tatulekanga okubanga awuliriza emboozi z'abaana abamu bataata badduka ne baleka bamaama mu buzibu naye nze nebaza taata wange kino teyadduka. Era nze nina baganda wange waka bangi naye era ffenna asobola okutulabirira n'atuliisa bulungi. Ekyo kyensinga okwagala ku taata wange kubanga okuva obuto bwonna nze mbadde ndabanga mama ne taata.
nga bonna batufaako batulabirira. Taata waffe tatulekangawo, tasulidde school fees n'atukola na buli kimu. Era naye tusobola omugamba ekintu kye twetaaga n'akituwa, olumu n'atubuulira n'atugamba tino kino wano tekyetaagisa. Kyensinga okwagala ku taata wange. So let's talk about your father also. What do you love about him? Because he may be there and watch you, showing love to your mother, putting him aside. Let's also talk about your father. What do you love about him? My dad, I love my dad because he's a man who loves his kids, and he's a man who loves each and everything that his kids do. Taata wange nze newe nsiimula ennyumba nga tetufudde, maama janagamba gwe tosiimudde bulungi ddamu, naye ate yagamba thank you for what you've done, because si nti no buli omuntu asobola okikola. Daddy wange yampeerera from the genesis of my studies, and I pray to the Lord that he continues until to the exodus of my studies. He's a man who provides each and everything at home. Emmere atuwa emmere era balanced diet tugikubira ddala. I can see. Nze when I was still living with my aunts, jukira mukyalo nali mbeera ne ba aunty bange sinaba nga ye nkamala kusoma. Jukira nze banzaala nga bo tebannamala kusoma. Kati bwe bamala osoma nali mutono, waliwo olugoye lwe bantungira nalwambala mwaka ogwo nga ndinabo. Omwaka ogwaddako nga tebukyampucamu, era nze we natandika bano osobola babuuza, nze natandika ni mutono, naye ate kati nze abasinga obunene. Nange tama ndiraba mukono ndaba. Glorify to the Lord. Yeah, those are all the fruits of the Lord that kept my father. Nsaba nti Katonda ayongere omuwa omukisa n'obulamu asobole otulabirira naffe tusobole okulabirira the generation ejja. Yeah, that's what I like from my dad. And he's a father, like for me, nze mama wange, actually, mama wange angulira ebintu. Naye ate ebintu daddy wange byangulira. Maybe okuba nti no occupations ebalina zanjawulo. Naye nze daddy wange yakoma okungulira ebintu, like ng'agenda yekka. Kyali mu P3 naye we nayingira P4 tugenda ffena nolonda kyoyagala, naye bw'olonda kyatasiimye takigula gamba sente zikoze mpeddeko, then otuuke waka nagamba ekituufu sente mbadde nazo, olugoye oba lugoye wabadde ulonze, like it's not pleasing. Okay. Yeah, that's what I like from him. He's a man who's ever open. Waba talina sente talina. He tells you that today I don't have. Webanga alina kugamba lindako ngenda zikuwa. Era ng'olinda. Within the day ng'azikuwa, because I remember waliwo olugoye lwenasiima wali. Nengamba daddy waliwo olugoye lwenjagala wali. Ko yenna yambuuza efaanaana nti nengamba lugoye luwanvu paka eno era gyambalanga ku charge. Yawulira nga njala gyambalira ku charge yampa emitwalo 5 nangamba genda ogula olwo olugoye oleete wano ndabe webanga lubi tuluzaayo n'ofuna endala. Bwe naluleeta nenkomyawo ne balance nangamba toguze nga tezimakinga. Nengamba daddy ng'ofaayo nze mbadde sinalowooza ku ngatto. So that's my dad. He's a person afaayo kuno nono wabanga like omusabye ekintu nga n'oli ayagala kugamba kyenkuwadde kimala ono naye kemuwe. That's what I like from my dad, because we are 3 kids. Waliwo omuganda waffe omukulu ali ku secondary, enzo yawe n'addako, waliwo omuto. Yeah, so ffenna ntuwa equal, we share things. You're how many? We are 3. Yeah. Tuli basatu, balenzi 2 n'omuwala omu era yenzi. Omuwala yekka. Auntie, that's why she loves you. You're the only girl she has. Yes. No, it's not like that. Like, kale tanjagala nnyo okusinga naawe, kale anjagala kyo. So you're the second born? Yes, ekyokunjagala kyo nkimanya njagala nnyo singa kubala. Naye ate ayagala n'ebbali n'abalala, like my brothers.
kubanga nze nzijukira wetali tugenda reporting ajukira nze candidate oli si candidate naye yagamba sente zenyina tezimala kati fenna yatugulira ebintu ebiikwa noli kyokka nze kandi nawulira obusungu why nakaaba nga abantu bagenda tandika nga nze sikoze eki sigenze kusome kwezi nembuuza dadi oli si candidate kyokka nze ndi candidate dadi naŋŋamba ekyaddala Esther nkwagala nnyo era kyolaba buli kintu nkikuwa naate mwena muli baana bange nawulira obusungu still navayo waka nga ndi kati olwaddako yajja naŋŋamba ebisigadde ebibino nambuuza kati ye jukira wano ebyokulya babigaane so batuwase ne batusasula ku kantini nagamba ngenda kukwasa zino sente zira nzitadde ku kantini nengamba dadi ekituufu toli fair ate olowooza yajjayo sente nangamba kale genda ozimuwa naye nafukamira nengamba dadi thank you the best nenerabira nti noluli namunyigira wamunyigira naye nasigala nakuwa yasigala nga kitegeeza nti my dad is a person n'oyogera bigambo bingi takubuleka kubeerera nakuyamba is a person who does not give up. That's why I like my dad. Okay, I think it's all bingi naye less to mention. Oh, okay. And you at home, how many are you? Muli bameka ewammwe? 6. You're 6? Yes. You're the last born? No, I have my young sister and brother. I'm the third born. But how do you help mommy at home? Mommy muyambako ku mirimu ewaka. Oba for you, you're in boarding, eh? You're both in boarding. Oba when you go home, you said you like the laptop. Is it iPad rather than iPad? When you go back home, you don't help mommy. You can't even mop, you can't even sweep. How do you help mommy at home? I first help her in the domestic work. I clean the house. After like there at 7 we eat food and then we watch the television. After doing everything, if you've done nothing, you don't watch. Ofuluma bweru bano bone balaba omaliza kyobadde olina okukola ng'olyoka jjanga nawe otuula. Ko oyagala nnyo ebyemirembe TV era togibuusa maama. Atuwerawo ne time for revision. Temulina kulaba TV okuva ku makya paka. Mulina ogendako buli omu na revising ekitabo kye. Atatukiriza kubeera ku TV yokka kubanga they taught us that work without play makes Jack a dull boy. Kati olina okukola n'ogenda n'ozannyamu n'emikwano gyo. Awo n'olyoka olaba ku TV. Mulimu ki gw'osinga okwagala okukolerako mami n'ogamba mami leero guno kago kangu ukola endala gugenda kumenya? Mulimu ki waka gw'osinga okwagala okukola? Kwoza ngoye. Kwoza ngoye ate okufumba? Okufumba sikwagala nnyo kubanga my elder sister can cook. You mean you can't cook? I can cook, but if she tells me to cook, I tell her I'm going to wash for you clothes, then you cook. Now, if sometimes I can tell her, let me cook, you wash clothes, but mostly I like washing clothes and cooking. Mmere ki gy'osinga okwagala ofumba eba bakuwadde okufumba? Nsinga kwagala ettooke erinyige nga kuliko ekyennyanja. Osobola osiba emmere oba just osobola osiba emmere mu lulagala oba oteeka mu kaveero? Manyi mubeera ku ssomero ne mwerabira okukola emirimu gy'awaka ne mwerabira oyamba ku bammami. Nedda ffe waffe tetusiba mu kaveera era tugisiba mu kaveera dadi aba tajja kulya kubanga yetaya mmere ya mu kaveera bino bye bateeka mu bukutiya era emmere yaffe tugisiba mu ndagala. Omanyi bagisiba? I'm going to come here again ogisibemu ng'abala omwana St. Agnes. How do you help mommy at home? Oba you people, you have maids there at home, not so? Yes, we don't have a maid. You don't have? Yes, we have to do everything so that we learn domestic work. Yes. Now you like the iPad. How do you help mommy at home when you're back for holidays? Because soon we are breaking off. How do you help mommy? Yeah, for me, my mom is like she works at Rock of Ages, so she's always off on Wednesday. So on Wednesday akola okufumba n'ebyo nekooza ebintu simula ennyuma naye ennaku ezisigadde nga lutali lwa Wednesday buli ekibeera waka nze abafuge waka olina okuba ti the house must be clean, cooking done, everything
amasowaani bagozeza compound netukulala jukira abakyala waka abakyala. I always thank the mothers because they are the people who keep our home clean. Kubanze sirabangako daddy wange ng'agamba nti mulongose ennyumba. Simuwulirangako. Naye ate maama wange newebanga alinnye ng'awo gamba wano tewakola ki tewatukula kati mukwate amazzi mukole ki mulongose ennyumba. So I help her in each and every fumba kwoza ebintu kwoza engoye kozi nze sitera mukkiriza nnyo kwoza engoye kyokira abeera olunaku olwo mfumbira anti kunaku ndala ngaawe nkugamba abeera busy balya chips nza afumba oli mu boarding sawa zino kati nange basimanyi sisobola kulimba maybe they have the solution because I don't know. Okay, it's fine. But the rest of the things mami wange nsinga nnyo mwagala ate nsinga nnyo muyamba. Reason being abeera wali ku mulimu jukira ebibeera ku supermarket mbeera ne mutuula ne mwetala waggulu wansi. Saakomawo ng'akoya ate sisobola mukkiriza akomewo akola emirimu gyaki egy'ewaka ate nga nze muwala we wendi. Mulimu ki gw'osinga okwagala okukola ewaka? Mulimu ki gwensinga nze kwoza ngoye n'ofumba. Okufumba mmere ki gy'osinga okwagala ofumba? Mmere ki gye nsinga okwagala ofumba? Nsinga nnyo okufumba white yam n'ebinyeebwa kuba gye nsinga nnyo nnyumirwa. Kati nga ggwe omwana olowooza maama buvunaanyizibwa ki bwenga ye maama ewaka? Buvunaanyizibwa bwa ye kukola ki eri abaana eri ggwe oba n'eri abaana abalala bonna abatulaba? Olowooza maama ye buvunaanyizibwa ki ewaka bw'alina okukola obw'amaanyi? Maama nsula tina alina okutulabirira. Kale ne woba olwadde mami yalina kale oluusi biyita mu mami ne bituuka ewa daddy. Yalina okugamba daddy alina okutwala mu ddwaliro n'ofuna treatment. Ne woba okyali baby mami yakutwala for immunization. It's rare to see a dad taking a child for immunization. Kati nze mami wange atwala for immunization yatulabirira. Actually the mommy does every shopping for a child because bamama baba basinga otegeera ebintu abaana bye baagala okwambala kubanga nze mama wange ayagala nnyo omwana nga ali smart tayagala mwana ali dati. Ne woba ogenda ku ssomero like nga teweesikiriza bizigo omanyiza naye nkyali muto nga nsooka nesiga wano ne ndyoka nzira wano ti nga mami alina okukeera ku makya nansiikiriza nannyambaza nampelekera nako ku ssomero. Kati nze subira mama bawerekako abaana baabwe ku masomero ne baba olumu bamama batwoleza ne uniform because mu wiiki tubeerawo ennaku ntono ewaka ku Sunday. Kati kololwe Sunday ffe tuyige okwoza engoye ne batuyigiriza naye zino ennaku endala bamama batwoleza engoye. Kati ne bamama batufumbira kamere nze tewali mmere nsingira kuwomanga ya mama wange. Mama wange afumba emmere era sola nagirekako ku sowaani banjagala nenjimala. Kyokka gwe gy'ofumbye ogirekako? Gyenfumbye batempomera mala okufumba nga nakusedde omukka kyova saagala kufumba. Njagala emmere nesanga nga nva kukola birala nga mmaze nga ntudde. Ebyo buvunaanyizibwa bwa maama. Buvunaanyizibwa bwa maama kukola ki nga eri abaana abatulaba n'eri ggwe? Nze mbadde like ngamba nti maama era maama omulungi ayagala abaana be. Maama alina otuuza abaana be either akabe abalenzi oba abawala. Naddala nnyo abawala kuba tufunye nnyo challenge wano ng'omuwala tamanyi kwerongoosa. Like omuwala waliwo stage gy'atuuka nga n'okwerongoosa tamanyi. Kati mba njagala maama omulungi ayagala muwala we amuyigiriza engeri gye balongoosa, engeri gyakwasaganya ebyekiyungu ebyewaka simula n'okulongoosa. Like we have got a challenge in this world that abawala abasinga okwambala mmye ofumba tewali kale like ebiri awo nga bitegerekeka bye bakola nga bitegerekeka. Era omuwala gw'osanga nga amanyi olongoosa amanyi ofumba
manya bumanyi era alina okusinza maama kubanga singa si maama we ebyo byonna abadde tagenda bikola ate maama nze abamaama basinga abamaama tesinga bagamba nti mufunewo ko kadde abaana bamwe mutuule nabo era mufune ku kadde n'abaza Naba. Okay, on her behalf, bamami batubuulirira kati mama wakutuuza nakubira jjukira ezo stages zino ze tuyitamu adolescence biki aba ye yabiyitamu dda nga alina experience kati gwe tobimanyi kati akutuuza nakubuulirira nakunyonyera nti kino kiriwo ekiti like a girl you might go in menstruation period kati gwe nokirabanga ekirwadde nga tomanyi ki naye mama wo omugamba so okutuuza nakunyonyola n'okitegeera kiki ekitegeeza. You still adding on that, mommy? So mbadde ngamba bamaama nti bafunewo kadde bawogereko n'abaana baabwe boogereko ne bataata the fathers to the children because we have got a challenge nagundi fears the dad. Segundi fears the dad. So abataata abasinga bakambwe naate maama wagenda nayogera ne taata taata bagenda okukakkanyako kuki ku bukambwe ayogere n'abaana be. That is a very good family nti Esther can access her dad and she can access also her mom. So if that if webanga tufunye families eziriwe batyo Uganda negenda abayikyuse era ngegenda bange kulaakulanya okuliyo ki kungi. So nze wakanze nge wakantebe kulaba ba neighbor nga bagamba no mtuma wa taata nagamba nze gundi zendeka no taata gwe taata tomumanya yagala nvumire oyagala mpere oluyi. So that is very bad owulira omwana your biological child saying nti nakutya ate nga gwamukola ki gwamuzala. So ngamba nnyo bamaama kubanga bamaama bataata batera nnyo owuliriza baki bamaama ate ne bamaama batera nnyo owuliriza baki taata ate kisinga ate abazadde basinga nnyo owuliriza abaana baabwe kye bakola ki kye boogera. So I kindly request our mothers to help their children era bayambe nnyo abawala as she has said nti we bayingiramu eyo period waliwo nze mukwano gwange yajja n'angamba okimanyi nze bandoze. When she told me I was surprised okusanga omwana ku ssomero nga kamambo bamuloze n'agamba jangu olabe nengenda nemulaba nemugamba ekyo kiri nnomo nze maama wange yanjigizadde nze sinnabiyingira kuba nze abangi ababiyingira nga nze sibikola ki ate abangi be nayigiriza obikozesa nga ate nze sibikozesangako. So maama wange bwati weyanjigiriza maama wange my cousins balinganga babeera naffe ati nabo babiyingiramu nga mbe mbalaba ne ngamba maama ono nga and also speak to us children so that we can understand our fathers so that our family can move peacefully. That's all I could advise the mothers, but the best role for the mothers is cooking and washing clothes. But since we are also mothers to be, they should teach us also. I think that's when the nakirizo bikola kubanga I knew for the next generation I will be the mother and they are going to be talking of. Yeah, that's all. Lwaki mulowooza abaana abo oba kale abaana b'emyaka gyammwe oli bamugamba ogende wa mami we naati ogendayo oba ewa daddi lwaki abaana bakozinga that distance between their parents? Ki abazadde kye balina okwetereezaamu abaana baabwe baleme kubata? Because for you the way you're talking it's like you have bonds with your parents. Kati bano abaana batalina bond eyo na bazadde baabwe mulowooza omuzadde alina kukola atya oba yeeyisa atya omwana we aleme kumutya? Kale bamama abamu kale kale bamama abamu oyinza kale kiyinza okuba mistake like no yasegilasi mama wo nakunyigira nnyo nakutabukira like peni nga yabuze oli ku ssomero manyi peni kyo kizibu ku ssomero oyinza okuba ne kapeni kono okasuula by mistake ka ink ne kagwamu ng'otya okubira mama wo kimanyi wona omukubira yakuwa peni nyango ojja kubuuza peni ziriwa oyina kunoonyayo omuntu omulala akweka peeni. Kati abaana bamukyekyo waki batya abazadde baabwe bataata olumu aba yakuwadde ebitabo
kati nga wotumanyi wane no mutsulo ke weyinza okukuba n'otundayo ebitabo n'ogulaako okulya n'otuuka ekitabo kya mafi kiweddeko kubira tatawo mugamba taata ekitabo kyaweddeko nakamba walira nakuwa ebitabo 10 kati oŋŋamba ekitabo kya mafi kyaweddeko ng'ate musoma subject 5 nali nkubalidde nga buli subject erina ebbeerako n'ebitabo 2 kati ekyo waki abaana abamu batya bazadde baabwe. Kati omuzadde owemugamba ayinza kweyisa ate kati ng'azze omwana amugambe nti peeni ziweddewo ayinza butamubogoyera ate omwana we aleme kumuta. Nze kyensuubira abazadde kye balina okukola like omwana wakugamba nti no peeni yaweddemu osobola ogenda ku dduuka n'omugirayo peeni endala 4 like n'omugamba zino peeni zisobola okumazaako 5 but in fact weziggwako osobola okunkubira n'ekongerayo endala naye zikozese bulungi. Even that girl or boy will have courage to use the pens well. Ate gwe magezi kigowa mami ne daddy aba batera okambwalira abaana nga sister waffe batugambye nti mami bamukubira essimu n'ayomba daddy n'ayomba magezi kigo yinza owa omuzadde oyo aleme butayombesa mwana we. Nze ekyo kyokuyombesa abaana like nakukubira ekya peeni n'oyomba nnyo it's like olimu okwejjako ekitiibwa. Yeah, bayinza like when you're over speaking to the child like that just because of a pain which costs less money n'ogigula tesobola like tosobola tunda nyumba mbugula pen it costs less money for you ogulira omwana wo pen kati what makes you okuyomba nnyo kiri awo ng'omwana wo ate gw'oyombesa that man oyo mwana agenda tegeera kyera agenda gamba nze ono maama alabika si yakola ki si yanzaala oba taata si yanzaala so that brings omwana nga buli w'omuyita oba buli bwe bakutuma wa taata nakutya nze maama agenda kunyombesa nakutya oba gwe maama ng'oyomba nnyo omwana agenda atandika okutya n'okukyawa ku kyawe n'ekitiibwa kye yalinga akuwa alekerawo kiwakiwaani taata n'ekirala ekireetera ekya mu baana maybe okuyomba kw'abazadde ng'abaana bakola ki balaba. That is not right for parents okuyomba nga baana balaba. Ono agenza olaba nga ate maama yakuba taata ki oluyi ate taata yakuba maama ono mwana gwe bakubye oba maama yakubye taata ono mwana agenda kyawaani maama agende wa taata oba taata nga yakubyani maama agenda kyawa taata agende wa maama so whenever w'omutuma wa taata aba wulira obusungu omutuma wa sitaani. So that's what causes that okuyombayomba nnyo kw'abazadde nga baana balaba ekyo maybe bakize ate sinnakiza mu kisenge it's not advisable for parents okuyomba tukimanyi nti no bayombayomba naye ate balina okwekwatamu like oba mwasalawo okukola family then make a family in a peaceful way. Yeah, that's all I have because I'm not like sina experience about that because nze bonanze sibatya bonanze sibatera bona access them at any time that I want. Yeah. Okay, kati ku bazadde abatafa ku baana baabwe abatawa time mugambe nti no omuzadde alina creating a time between his child naye so omuzadde oyo atawa mwana time atawa mwana we budde kumuyigiriza mirimu gy'akola oyinza mugamba atya? Nze kyeŋŋamba bamaama oba bataata kale like kubanga weekend tulina ogyerekereza ne tugiwa Mukama kati kweyo weekend osobola ofunayo like a Saturday n'otuza omwana wo n'omubuulirira n'omuyigiriza okufumba okwoza like that n'omuyigiriza buli kimu ky'alina okukola n'omuyigiriza okufumba n'omugamba wano okola oti omuntu waba akuvumye mukwase Mukama n'omuntu waba akoze ekibi olina omusonyiwa kubanga ekyo kyo kya bulijjo nti bakolanga mistakes olina omusonyiwa n'omukwasa Mukama ate n'abazadde abamu bakola ne bakisuusa olina okulekawo ka space k'abaana ne bagamba ebikunyiga it's good okuteekawo like a meeting in a family buli omu n'asobola okubeerako ne right to speak n'ayogerako ekimunyiga family ejja kuba nsanyufu kubanga buli omu ojja manya ensonga emunyiga. Okay, same to you my dear.
omuzadde atafa ku baana babeera ne bagamba nze akola kuva ku Monday paka ku Monday Sunday oyinza muwa amagezi ki? Nze kinani mugambye like he or she should create time for his or her kids cause newe banga mama takola nga taata akola naye nga taata tawa abaana b'obudde era manya abaana tebagenda kuwa kitiibwa kuba buli kaseera tobeerawo nga like they have done something wrong tobeerawo mu bakola ki bagunjula so they will get hard time okubeerawo nga obayise mbu you lie down. That kid will never lie down for the parent who has not been from his or her childhood. Nojukira ombu ogenda mugunjira mwezi naku nga akuze nnyo ngali myaka za 19 20 eyo omwana oba tosobola mugunja kati ate kati mama beera okagezaako katereza kamenye kabunmenye okay. So waliwo akayimba ffe ke twayimba ffe nga kirasi yaffe era class teacher waffe he's the one who taught us that song that munjigiriza ne muntibula that those kids be batagunjula those are the kids abagenda ovuma abantu eyo era ne bavumira nga batebalina mpisa so parents boyagala tewali muntu agenda okwogerako mu busimanyanga mwana wa gundi nga mulungi ono gundi nga amanyi oyigirizaani omwana naate gwe buli woyita bagamba wuuyo abaana be bavuma wuuyo abaana be bakola ki wuuyo abaana be bakola ki so ate gwe nunyiganya onowulira obusungu era community byebayogerako bibaki bituufu kubanga ate gwe obudde tewabuwaani ate nga kyokka oyagala bakwogereko ekyo abantu tubalina nnyo nga baagala buli kaseera babwogereko ebirungi Bugunda akoze naye nga ye ekyo kyayagala bamwogereko bagamba Katonda ayamba abakola ki abeeyamba so waba ng'olabye omwana ng'omuyamba ogezezaako omukansolinga byonna ne bigaana saba Katonda tewali kikola ki kimulema so I advise parents create some time n'omwana from the beginning nze mami wange ne daddy wange mami wange ne daddy wange kumpi buli mwezi not buli week kubanga that time is not there kumpi buli mwezi we have a family meeting netusaba netukola wetumala osaba bayinza nobayitanga like ngoba oyina kyo wakoze okwewala like making for you to pay for you way okudduka muno olwokuba wakoze kintu bakusaba bagamba come and we pray today have a family nemusaba olumala osaba nigamba that was the opening prayer so gundi wakoze kino na kino tekiri era tugenda kugunjula byonna ne muto wange ebintu byebuugera biri mu family tasobola bifulumya wabweru naye ate omwana gwototuuzangako n'omubuulirira the first day bwogenda omuyitira byonna ne mwogera ebiri ku family oba ne mugamba mbu taata yabye enkoko ya gundi ne mukirya agenda bigambe baneiba bonna kubanga you've never told that kid how to stay in a community how to like omwana obanga tewali kyewamuyigiriza like you've never taught him or her that thing I'm telling you the truth that kid is going to grow and when you try to bring like omuzza ajayina okubeera ajja kumenyeka kiringa bwatyo omwana omulekanga n'alonda scrap kyokka ngwe taata ne maama gye muli bw'oligeza ng'akuza ezo ennaku omu ajja fuuka bufuusi mubbi so bazadde create some time at least one day in a month that's good. Okay, nsubira bazadde baffe abalungi muwulira abaana baffe wana ba St Agnes ebigambo byogezaako okutugamba oba okutubulirako badde bagamba omuntu naye akubira engoma n'okola ki nansa kale nga tuzeeko ne side eno how do you feel when your parents are fighting oba quarreling how do you feel oliro ota mami oba daddy nga bali mu kulwana olowooza tandibadde kirungi abazadde okulwana nga mulabanga abaana oba okuyomba ng'olaba daddy n'akuba mami is it right? Tekyandibadde kirungi kubanga naffe kituyisa oba kituwa ne example embi ti like naffe tunaaba tukuze olaba mami wo like ng'akuba daddy naye n'ogamba nange bwe ndikuba akasajja kalimanyira nange nja kukakuba so nga tekiba kirungi mami ne daddy okuyomba basobola otuula wansi ne basolvinge
ebizibu byabwe nga kale tebeekubye si kuyomba eyo family ennungi oba ne bagendako mu church ne bafunako advice okuva ewa abantu ababasingako ku myaka si kirungi kuba naffe kituyisa bubi kyetera n'abaana kati like daddy akubye mami kati nga muganda omukulu waali ayinza okuvaawo ate nakuba taata by mistake nga naye tategedde ng'alabanga daddy kyakola ekitali kituufu kati ati family netandika okwonooneka abaana balwana maama alwana ne taata kati tekiba kirungi basobola ofunako advice okuva ewabakulu mu church ne babayambako okusolvinga ensonga. Ate ddi wange owulira otya abazadde baffe nga balwana nga gwe oli awo olaba, how do you feel? Nze abazadde bange sibalabangako nga balwana naye ey'okuyomba nali mbawuliddeko naye ate I pretended like saabawulira naye ate nze nali mbeera ne bakooja nalaba kooja nga alwana nani kale abaganda muba mumuyita taata muto yeah. So namulaba nga alwana ne mukazi we naye ate mu kulwana abaana abalala bajja ne bayikira maama abalala ne bayikira taata the so called mommy's daughters and boys daddy's boys and girls daddy's girl jukira yo family yali ebyo biri mu ono mommy's girl ono daddy's boy ono like bayikira accidentally taata bamutta oluvannyuma lw'okutta taata ate olowooza family yagenda maaso so nze ndabanga like ekyalumanya abantu nti muyinza okulwana mu maaso g'abaana muwanyo picture embi nnyo eri baana nti buli we mufuna obutakanya kyemulina okukola kwekola kikwe kulwana kyokka ate nga ne mu Bible ebyokulwana tebikkirizibwa kyokka ate nga mu abazadde bennyini mu abatuma abaana ku Sunday school nga naye nga mwe mwennyini temumanyi na bye boogera ku church temumanyi na the first Bible in the world, the first book in the Bible. Ninga mutumayo abaana. Wakiri namwe like pick yourselves mugendeko ku church. Musabe ate temusaba mbu Christmas olunaku olukulu. We have also got such parents who go to church enaku enkulu. Like today is Palm Sunday, they go today. Today is Palm Sunday, but one surprise I've seen today at our church kiri emyaka nga olunaku olukulu church yaffe yali ejjula paka wabweru naye leero church church ejjudde naye simanyi I don't know but era for me was like nga tugenze ku church lete tugenda tula wabweru so abazadde omwoyo gwe mwali mulina guli omwaka mugukomyewo that thing will help okubeera ne Katonda kikuyambako ogenda maaso neki family yo so fighting in front of kids tekiwa example nungi eri abaana so abaana kati tugeze nze ndabye taata akuba maama ate ffe tuli wa maama tuli wa taata nange ekifaanana ekyo kyondaze ngenda maliriza ate mbungezeko okuba muganda wange bw'olwokuba yaganye okuba tugeze mbu taata abadde aganye okuba maama kyo ne batandika oyoma ne kifuuka by'okulwana ngambe muganda wange mpa kino n'agaana ne mukuba ne mulanga engeri gye yakubye maama oba mama engeri gye yakubye taata ne nkuba muganda wange n'afa gwe muba mukiraba nti no mukirimu amakulu era ne mu Bible egamba temulwananga kiki ekibaleetera okulwana kitegeeza mu eyo family erwana nnyo lackingamu the Holy Spirit era kale mugezaako tuwa ekifaananyi kya Katonda naye ng'ate mmwe temukirina mu mutima so I advise parents okusoma nnyo Bible n'okkirizanga mu Katonda kuba okkiriza mu Katonda I know kubeerawo mu family ekkiriza mu Katonda wakiri ekoma mu kuyoma naye nga okulwana tebalwanya so parents I advise you okubeera nga musaba nnyo Katonda mwena mubeereko ne family prayers buli evening nga mugenda kwebaka Mukama abakuume kinyuma nnyo family esaba n'abaana be like mama asalira abaana n'omwana agenda kukwata mama yatandise batya but this is how they pray ne musaze emizimu gyonna egibaleetera okulwana n'okuyomba so that's Okay, what makes your mom special? What makes my mom special? My mom produced me.
like bamama abamu bafuna embuto nga tebeetegese ne bazijjamu naye nze mama wange teyanzijjamu yaguumira emyezi 9 n'azaala ti nze kyekintu kindabikira okuba nga mama wange ali so special gyendi kubanga senga alinga bamama bajjamu embuto z'abaana baabwe senga kati siri waneeno era ekyo nkyebaza nnyo mama wange Mukama nsaba ayongera okumukuuma abeerewo mu nsi nga mulabako. What makes your mother special? What makes my mom special? It's almost her reason. She gave birth to me, nandabirira, era yankuuma from the first month, first week, first days, minutes, hours, until the day she gave birth to me. Ate kunzaala teyalekera awo kunkuuma, yankuuma paka zino ssaawa gyendi. Nze mu buto bwange mu P3 P2 P3 P4 nze omuntu eyali tayagala obuyonjo ng'engoye nzisuula mu lupikira bampa lumu nnene ova mu kinaabiro ogenda funa tawero oyo gijja muno gisuula awo bagamba ogenda gyozonyika bunyiisi noziteeka mu waya nze naye maama wange yalinga akuleka n'okola buli kintu nayingira mu luumu ogisanga gipaakinze kati ng'okomyewo agenda nazipangula zonna nazisuula nagamba zipaakinge. So it makes me special. It makes her special because ye muntu atankiriza like at spoon feeding. She does not spoon feed me. Naye ate wenagenda mba anti bange ng'ate nabanga ali mu ggulu buli kintu bakukolera. So my mom is special. Ye muntu and I believe that in future nja kuba sibunabunya because of my parents. So I thank God for that and I pray that may the Lord protect her. Era yongera okukola ki omuwa the skills that she's using. Simanya mama we yalinga mukola bwatyo cause nze ntera n'okuwulira n'engamba ono mama si yanzaala ayinza otyo parking kwezange ate nazi pangulula nga yagala nze zennyini zeepakingire. So she's special to me because everything that I in a challenge oyinza okwogera kale oyinza okwogera ne aunt natakuyamba nate mama akuzaala aba ategeera all your side effects. So when you speak to her abasobola okutegeera kiki kyomiininga nze ntera n'okulwala naye nga ebinnuma sisobola kolaki explaining to someone nga mama era ddala sibitegeera nempulira nga aliwe bati n'agamba tugende mu ddwaliro era netugenda mu ddwaliro. So she's a person who cares about my life. That's what makes me special. She's the person who gives her life to other people's lives. Yeah, and I thank her. May the Lord continue protecting her and keep her life until the generations, until the very end. Because I can't say the generations. Kubanga okufako twakifunaku Adam. Eve. So I pray the Lord to keep her until the very end. Yeah, thank you, Mommy, for loving us, protecting us. I always get annoyed when you cancel us, but after sitting there and you realize that what you always tell me is always correct. Era nsaba onsonyiwe banga nalinga nkunyiiza nsonyiwa kubanga ekyo kituufu sisobola vaayo neŋŋamba maama nsonyiwa nga wakanyiiza oba nakakunyiiza nyinza okugamba n'okiwulira mbu n'okugambya ensonyiwa ate n'otansonyiwa naye ate nsaba onsonyiwe era osigala nga maama wange ne maama w'abaganda bange. What's the best way to show your mother appreciation? Okulaga mama we musiima oyinza mukolera ki? Mama wange nsobola ofukamira ne mwebazaako ne musabirako kubanga nsina bingi byamuwa naye era okumusabira n'okumwebaza mu bigambo ne oba like ng'okuze ng'olinawo k'ofunyewo maama wo muwe asobole naye kwenyumirizaamu kubanga ayise bingi naawe. From the day you were born, your mother has been there for you. So you can kneel down and thank her, can give her some surprises, can give her what you have. Kusaidia mama kyonna ky'omuwa kiba kinene. What can you do? How can you show your mother that you love her and you appreciate what she's doing for you? Yeah, appreciating and showing her that I love her.
it's sina bingi by'omukolera kubanga this time soya kulimba nti no n'ebitaano mba nsobola ozeefunira naye ate kyenyinza okukola kugenda maaso no like to praise her, to appreciate whatever she gives me, era by that okukola buli kintu kyabangambye okukola. Waba ngambye kola kino mba nyina okikola. Wemba nga mulabye ng'anyiize ntandika onoonya ebigambo ebiyinza omusesa. That's why I don't like seeing my mom when she's annoyed. So I have to do each and everything. Okola ki okumuleetera like to feel happy. Yes, ku mutima ayinza okuba nga munyiivu naye ate noonyeko ku bugambo obusobola muwa ki smile. Nze mami wange bamulabye nga ali like she's annoyed mukolera we bati do this akikola takigaana kuba bakimanyi nti I don't feel well nga she's annoyed. So ekyo kyokka kyenyinza omukolera pa now, but in God's will and in God's grace there are more to come to show her that I really love her and I really appreciate whatever she's doing to me, because I believe that the Lord is the way and everything, because when Jesus was living he says to reach the Father you have to pass through him. So I believe that I can reach to the Father passing through him by praising him, worshiping him, so that I can request the Lord to protect my mom until when I get that thing that I want to do for her. Nze kubanze mama wange yambuuza oyagala kubeera ki. Actually nze sigambangako muntu yenna nti no that this is what I want to be in future that ne dadi wange yambuuza namugamba dokita kuba dadi wange yalinga njagaliza dokita ate basenga baagala lawyer. Naye ate maama wange yajja nambuuza nze tewali kyenkwagaza naye ate mbuulira kiki kyoyagala okubeera. Nagamba mami nze njagala beera president. Nagamba ekyo nange nakiraba oli president. Naye ate kyokka nali simugambangako. So those are the mothers we are having. Niwe banga abadde takimanya kugamba ekyo nakiraba. So she's being courageous to your children helps them to succeed in life. So I'll always wait for that moment and make my mom happy. My mom's name will be lifted up. Yeah, that's what I can always do to show that I love her and appreciate what she does to me. Our mothers, we love you so much. Hey, my girls are here. Batandika okwogera ku bazadde baabwe bannange owulirira ddala bulungi. Kale bamami baffe tubaagala nnyo. Mami mugambo mwagala nnyo. Mami wange nkwagala nnyo yonna gy'oli. Naye mami mugambo mwagala. Mami wange, you don't understand Luganda. Use English or even in your language. I know she can. Mom, I love you so much and I really miss you, but we are coming back home and just know when I come back home I'll be happy to see you. I love you so much. May the Lord protect you where you are and may you be with our mom until the very end. Yeah, thank you. Okay. Kati tuvuddeyo ko mbamame. Tugenda mu Easter week, eno egenda beera weekend tukuvu. So tugenda mu Easter. Sawa zineno. I think you're going to break off for Easter holidays, like 4 days, then you come back. So, what do you know about Easter? Easter. Kale Easter lwe lunaku Yesu yazuukira. Lwe lunaku Yesu yazuukira nga maze okufiirira ebibi byaffe kubanga twali boonoonyi nga tetumanyi na Yesu kyeki. Kati God decided to send his only son to die for our sins. Kati Easter tulujjukira nti lwe lunaku Yesu yazuukira mbafu. Why do we celebrate Easter? Why do we celebrate Easter? We purposely celebrate Easter to remember that the days, because Easter ndowooza ligalawo nti no Yesu yajja ku nsi n'atufiirira era buli kintu, so Easter lwe lunaku ebibi by'abakristaayo, the believers, that is the day when all your sins are washed. So Easter, that's why Easter is celebrated in Uganda. Why do we celebrate Easter? Kujukirira nti no all our sins zonna tetuzenga tukola
because bit like they are washed away. So that's all about Easter, because I don't think there is any other important thing that we celebrate Easter. Okujjako kujjukira nti lwe lunaku buli omu we yaddamu n'afuna obulamu, eternal life, the sinners were forgiven. Yeah. Okay. Ate when did he die? Yafa ddi? Yesu yafa ku Good Friday. Good Friday. Lwaki eyitibwa Good Friday? Good Friday, and it was the day when Jesus was crucified on the cross. Ng'afiiririra ebibi byaffe. Maybe it was a Friday when Jesus was crucified on the cross for our sins. Kati tuyita Good Friday okulujjukira nti nno Yesu yafiirira ebibi byaffe ne bamukomerera ku musaalaba. Era ffe tulina n'obuyimba bwaffe bwe tuyimba. Sing for me. Yesu ku musaalaba yafiirira, yafiirira, yafiirira. Yesu ku musaalaba yafiirira, yafa kurange nze. Adio. Sipanya kakayi. Okay, you sing for us. In English. English songs. About Easter. About Easter. I can't actually lie because this is a Holy Week. Okay, on your side, what does Easter mean on your side? Easter, I think Easter means a lot to me because before Easter we had Good Friday. The Lord died. There is Holy Thursday. There is Holy Thursday. Good Friday. Yeah. Then we come to Easter. I don't understand too much up there. When Jesus died, he was crucified on the cross because of my sins. He died, he was buried. And the day when he resurrected was Easter. That day he said that he will come back. The day when he will resurrect, will always resurrect with the dead, the believers who died. So I think I'm also among the believers who died. So I died those days, but now I've got eternal life through his resurrection. So that's why I think that Easter is important to me, because I've got eternal life through this day, that day of Easter. That's all I understand about Easter. Yes. What does Easter mean on your side? On your side, leave alone God, Jesus dying for us, but for you on your side, what does Easter mean? Easter, kale kitegeeza olunaku y'okulya ennyama nga tujjukira Yesu olunaku kale lwe yazuukira, okulya ennyama nga tunyumirwa tucelebratinga kula Yesu. Kale nze nkiraba nti no Yesu yatuyamba n'atuggyako ebibi, kati lunjjukiza n'okubeera nga kale nga soonoona nnyo, nga nina empisa okusobola okusanyusa Yesu kubanga yatufiirira ku musaalaba. Kati watulaba nga twonoona naye kimunyiiza abeera nga eyafiira obwereere. How can we show love and kindness during this Easter season? Showing love and kindness by obanga muno omusanze ng'akola ekibi, ate tomulekaayo, mulageeko ku love, omugambe muno, dear friend, kyokola si kituufu, this is a holy week, everybody must be holy. So that's how you can show love, by advising abanno mu kino kyokola kibi, si kweyagaliza. Then kindness, muno wabanga talina pain, muno muweeko, ne webanga olina bbiri nenga eno gy'olina egenda gwako anytime, muweeko mugambe gira ng'okola ki ng'okozesa. Ate muno abanga alina kye bamuwayiriza nga tegw'omanya amazima, bambi tosirika n'amazima kubanga muno bagenda mupanishinga, naye ate the biggest punishment eva eri Katonda. Ate gwe gw'ajja kukola ki opanishinga ate se onaawayiriza. That's how I can show this during the Easter.
How can we show love and kindness during this Easter season? nga tuyamba abo abatalina abaana b'oku streets nga tubawa engoye tusaana okuliisa abo abatalina kyakulya ne tubawa ku mmere like ne tuyamba abo abazibe kubanga osobola osanga omuzibe ku kkubo ng'atambula abatalaba tamanyi direction gy'adda osobola omutambuzaako n'omutuusaako w'omutuusizza nabo abaana babeera basabiriza osobola obbawa engoye n'obawa emmere osaana obbabuulira ekigambo kya Katonda kubanga weekwasa Katonda buli kimu kiggwa n'obayambako ne basaba basobola okukyuka nabo ne badda eri Yesu. Ku Good Friday bagenda kulaga movie oba yes it's a movie oba the story ekwatagana Katonda nga bagenda okumukomerera wali mugirabeko story oba mwali mugirabeko? How did you feel? For sure, sincerely speaking, your movie is like color I can watch it until that day of the arrest. No, your party where took your arrest. I can tell you that your movie basola jimala cause I cried. I felt like the thing was happening to me. Then my dad was like this kakana, but I could not I was not comfortable. I just left the room and I can't lie to you. This is the Holy Week. I can tell you the truth. I cannot watch it. If it is watching it, I watched at the beginnings when he was preaching, up to when these men, the priests and the neighbors, and when they were arresting him at the Garden of Goshen. Yeah. That's all I can tell you about that story, but I've never watched it. Once like this and I was not comfortable with it, so I can't watch it again. Okay, you're finished? Yes. How do you feel while watching that movie or the story of Jesus Christ? Me, I was single kunuma like when Jesus was carrying the cross. Yali alagataina maanyi naye nga alina ogusitula bamukuba n'emigo naye nawulira bubi kubanga yali asitudde omusalaba gwali munene like ng'akooye naye nga bamugamba alina ogusitula era we nalaba omusajja yajja n'amuyambako situla ogwo omusalaba kyansanyusa kubanga it was like a sign of love teyatya nti oba yadde bagenda kutta Yesu nange bayinza okunzitirako yajja n'amuyambako n'agumusitulirako. It was a sign of love. Era nze akapati ke kasinga okunnyumira n'okunkwasa ekisa. So we are going to break off for Easter holidays. What are you going to do in these few days when you're home for Easter? Mugenda ba mukolachi. What will you be doing there? Wembanga batuwadde holiday package. Nga batera nnyo tuwa Easter package. Eyo ngenda gikola naye ate in form of Jesus like ngoyogera bya religion. I'm going like buli omu ngenda mugamba leero Easter mpozi leero mu Easter abeerawo ki essanyu gye ngenda obeeranga n'essaawa zino neeraba nga ndi waka nga essanyu gye nnyina lyeryo moods ezo nyumizeko ku bantu bibeerawo mu Easter. Manyi nno waliwo abatamanyi Easter abatamanyi Holy Week kati abo nze agenda ofuuka news reporter about what happened to Good Friday, Holy Thursday until wentuuka mu Easter nengamba n'ennyama gye mulye n'ennyama mugirya lwani lwa Yesu singa si Yesu mubale temugenda kukola ki kirya. So that's what I can do to show that I really appreciated what the Lord Jesus Christ did to me. Okay, same to you, dear. As we are concluding, what are you going to be doing at home during these few days at home in the Easter holiday? Like I teach my young sisters and brothers kati mbayigirizeeko kubeerawo mu Easter just sikulya mmere kwokka. Like bwe tuba tulaba film oluusi film tuziraba nga ziri mu Luzungu kati sometimes baba tebazitegeera nja bayambako bavuunulira like tugende ku church mbayambeko okubalagako ku bintu ebyatuukawo like ku Easter nyumyeko n'emikwano gyange era mbayigirize buli kimu ekyaliwo ku Easter
that Holy Week, things that happened in the Holy Week. Bibanyonyole because at our village kale waliyo abaana abamu abatagenda ku ssomero ate obalaba bo obwongo bwabwe nabo beetaaga obimanya kati I use that time to also teach them. Yes. Okay, as we are concluding, some few words to the people out there, to your colleagues here at school, to your friends as we are concluding. I would like to tell each and every person that week gye tugenda meets a whole week mulimu okunakuwala n'okusanyuka. So I pray that buli kintu kigende bulungi era musanyukire mu buno week kuba eno week egenda beera n'essanyu egenda beera n'okkaaba nga Holy Thursday egenda kubakaaba Holy Thursday ne Good Friday mugenda bamukaaba n'ate ku Easter vibes muzisumulule kuba Yesu yazukira n'agamba bayigirizwa bwe ngenze wa kitaawe wange okutegeka ekifo kati musanyukire ddala ekyo ekifo kyagenza okubategekera eyo. Era nyogera kugamba aba candidates banno si ba St. Agnes bokka n'abalala candidates b'eggwanga nti like munyweze okukkiriza kwammwe eri Katonda buli kimu kigenda kubeera bulungi era n'ebibuuzo bigenda kujja nga byangu. N'abalala abatannatuuka P7 be tutannayita candidates so tuba nga tugambye candidates tutegeeza ba P7 bokka. Candidates ab'eggwanga, just believe in the Lord, everything will be done. And I give you this word that Psalms 139 ligamba nti Mukama buli kyokola aba yakitegedde that the Lord understands you, when understands your thoughts before you, the word you're going to speak before the word you're going to speak aba asobola kitegeera nga gwe tonnakola ki tonnakyogera. Yeah, I thank for that. Era nsaba mwena mubeere bulungi. Bye. And say something to your friend. You don't have a best friend here? A best friend? I pray that the Lord keep you happy, keep you like, may the Lord give you each and everything that you deserve, but not what you want. Against his will. Kubanga waliwo by'oyinza okwagala ate n'atakuwa n'onyiiga ate nga ye Katonda akimanya ekyo tekikola tekikusaanira. So I pray for you, may you have knowledge, wisdom and understanding so that you can answer your papers bulungi obeere mu bulamu obw'emirembe. Yeah. Okay, my dear, also conclude a message to your parents, to your friends, people watching you out there. Nze abazadde bange kyensobola bagamba nti no mbaagala nnyo era Mukama abakuume basobole okukola basobole okunsasulira fees n'ekirala kye ngamba baganda bange ne bakwano bange nga bwe tugenda mweno Easter week tulina kaholiday akawanvu beekuume baleme kutambula wano ne wali kubanga tuddayo wako gamba naleka mukwano gwange gundi kaŋŋendeko ewaabwe mubuuzeeko noono gundi n'oli oyinza ofuna obuzibu mu kkubo n'otuuka nga tokyasobola kuddayo waka ng'obudde buyise ne bakubbira mu kkubo ate n'otandika okwejjusa wakiwazeeyo okulya Easter. Kati nze mbasaba beekuume basigale nga balamu era ne besti wange musabira kubanga kale she's addicted to praying. Kati musabira yongere okusaba Katonda ate aveemu n'omuzannyo kuba like tuba tudiscussinga kale nga yayagala tugende tuzanye netball naye olumu ne mugamba kana akaseera tukakozesa okusoma ekitabo kubanga tuli mu P7 omwaka ogutwala mu secondary tulina okukola obulungi bazadde baffe bateeke ssente balaba. Essomero lyaffe linene lya St. Agnes mulyenyumirizaamu bati olyenyumirizaamu oti nga when you go out there ne bakubuuza nti osomerawo osobola obbabuulira bulungi ng'oli musanyufu olyenyumirizaamu oti? Ekyo kyo kisobola osikiriza n'ali eyo naye ajje wano eno kuba tukyetaaga abaana. Ekyo kyo sisobola kulimba wano kweno ssomero waliwo abasomesa abayigiriza abaagala tewali musomesa taagala mwana ate tewali musomesa takuba mwana wano era nze nkukakasa abasomesa abatono wano abatankubangako era nga bo bapya n'abakadde. So eno somero yatuse n'ekiseera nga abasomesa they are dividing
teachers, but this is the parent of this. Gwe parent wo goinani ku ssomero kati oyo parent n'agenda wa muzadde n'agamba omwana okola kino na kino nenga tekikola kitekimusanyusa. So this is the school. I came here eno ssomero nalisanga naye nga baana balinganga bansekera as I told you naddayoko nga bansekera naye nga ba teachers nga buli wengenda wa teacher oyo teacher wano teacher yafuna omugona kuba omwana neŋŋamba ate okuba omwana jasula okuba okunsekera n'agamba ono sister wamwe nsanga nga mubasekera. From there and then I learned that this school waliwo courageous teachers, loving and disciplining teachers. Bo okudisciplininga bakikwate kisooka ate kulavinga ne bakwata ekisooka. Kati kwegamba byonna essomero lyaffe this school waliwo amasomero getuyiseko wali nga passmarka yaabwe D1 etandikira mu 85 ki n'ate yaffe bagiwaniseemu neya UNEB. So wano this school encourages abazadde bw'obanga omwana wo musanze nga performinze bubi ne mu UNEB bajja performinga bubi like there are schools bakendeza nnyo passmark kati omuzadde najja nasanga ng'omwana apasi D1 nenga yafunye 70 50 n'agamba omwana wange ngasoma bulungi wana katatuke PLE ate marking guide yawali passmark yawali nenya agambe omwana wange wakiyagudde kitegeeza bulijjo mubbaki. So wano bakozesa marking guide era oba ng'ofunye 80 omanya bumanya 85 ofunye D2 etandika 80 85 90 85 to 94 omanya bumanya D2 yekutuddeko kati oba olina okukola nnyo olina okukozesa abasomesa abawano ne bakulaba nga oli candidate nga tobakozesa bakuloopa nze bandoopako watica wanyi ne baŋŋamba oyo candidate mulambo kimanyi tandeeterangako ekitabo marking naate nga tasomesanga nako naye nga ate bo baagala buli candidate buli teacher ali wano bye bakusomesa ababimanyi. That's what I like from my school. Era wembanga I tell the kids there mbu mwenyumirize nnyo mu basomesa bammwe kubanga ffe wano ku St. Agnes buli kintu tukifuna mu budde webanga ssaawa za MDD tukifuna. Actually nze nalinga ntya abantu nga singa ne wano singa nakaabye dda naye ate just because of the school ebyokudebatinga nabitandika mu P3 genda omaliriza ate nga debate gyempulira nga debate ne sports eriwa gyentwala mu debating. Yeah, so it's where I got to know that I have that public speech. Era we namaliriza basomesa ne baŋŋamba mwana gwe nkubuli ekimanyi osobola beera head prefect neteekawo mu academics nga njagala nnyo debating naye tebyamaliriza nga nfuse head prefect omwaka oguwedde omwaka ogusoose kati oguwedde neera nenzirayo mu academics jukira njagala academic prefect ngere mu debating club neera banzizayo mu head prefect ne bangamba engeri gy'oyogera osaana kubeera head prefect. So that's what I like from this school. Kubanga talent bakulabyemu tebakulekerera ogituulako. Yeah. That's all I can tell people about my school. Okay. As we are concluding, my dear, same to you. Wanyumiriza ki mu ssomero lyaffe lino St. Agnes? But kale they can give us time for sports, creation activities, batuwa obudde ne basuka ne balaba buli mwana kyasobola okukola ku lulwe. Ne balaba ku byemizannyo tutuuseewa ku by'okusoma kale like tulina emipiira waneeno tulina emipiira gineno gye batunda maduuka naye like basooka ne batugamba musooke mwekwereyo gino emipiira egiri loko tulaba asinga okukola omupiira kati we mutakola mupiira muba temugenda zannyo era nino tulina emipiira gye batunda tulina n'emipiira egyaffe gye twekoledde kati tuteerazanyisa gye gyaffe gye twekoledde olumu ne batuwaayo ku giri gye baagula kubanga baagala okuleetera omwana abeere creative batuwa n'obudde obukola ebintu faneno tukola ne domats era ne tuzitwala ne tuzitunda ne tufunawo sente kale like omuzadde tolina mukubira buli kaseera nti ate sirina penso obeera ofunye akasente kakeegulira penso batuyigiriza okukola emikwano nyukama waabazi like kale ng'alina ekizibu tomusokerera busekereza osobola omuyamba n'omutwala like wa responsible teacher asobola omuyamba batwala for games kubanga like some schools oyinza ogendayo notazula talent yo
ne wane ne bakutwala for netball nolaba tino talent yange eri wano ne bakutwala for MDD ne muyimba ne muzina talent yo nosobola okugizuulawo ng'oyiseeyo. Nekirala kye nanyumiriza ku ssomero lyaffe abasomesa abalungi batwagala batusomesa bulungi ate wane no bo tebabbira ebibuuzo yaffe batugambye oba osuubirayo kubbira pyo yogenda mmugwa ne batusomesa ne bakuwa everything that can make you pass PLE wano tebabbira even last year we got a center number. Now we sit from here, we don't travel to many distant places that we want where to sit for. Have a center number. They told us we don't cheat exams. Even most of our teachers cannot supervise here. It can be supervised by other people whom we have even never seen now. Told us that they can't cheat for us exams. Even our friends last year, that when we can see them, could come there and we peep, we see them as they are doing their PLE. Even as we said, it will be one day, one time when we are the ones doing. Comes this year. Yes. So we are making revision to pass our PLE so that we can lift the burn of our school, because last year we got 8 first grades and we got 9 first grades and 8 second grades. Yes, because there were 17 pupils in the class. My school motto, okutya nsonyi obuzira kitiibwa. Okutya nsonyi obuzira kitiibwa. Okutya nsonyi obuzira kitiibwa. Your school motto. Kale abazadde baffe abalungi mwebale kutuwuliriza, mwebale kubeera wamu naffe. Tukyetaaga abaana ku St Agnes wane nursery and primary school batandika kuva baby class paka primary 7. Lisangibwa wano Kawanda mu Kivulu. Kale omuzadde ali eyo ng'olina omwana wo tekikugaana kuleeta mwana wo w'okusomero lino eddungi lirina abasomesa abalungi abatendeke nno ddala. Kale muleete abaana bajja baliranga abaabwe. Omwana abeera n'omusomesa naye n'abeeranga ali n'omuzadde we. Kale amanamba g'essimu gajja kuyitawo awo ku screen tubakubiriza okuleeta abaana. N'ekirala mwagale abaana. Baana baffe mubawe obudde babagambye. Omuzadde creatingawo obudde n'omwana wo. Baana bagenda breaking off for Easter. Bagenda kujja okubeera namwe. Mubeere nabo. Mubayigiriza emirimu gy'ewaka mubaagale kuba nabo babaagala nnyo. Kale Mukama abatukumire. Nsigadde nze Namuli Bena okuva wano mu busumba bwaffe obw'e Kawanda. Butwali bw'omusumba waffe Reverend Sekubunga. Kale Mukama abeere nammwe abatwagalire. Nabadde ku kamera Mwami Kagere Waswa Beka. Kale Mukama abakuume.